Tiyagase ebikonde ko n'ensambagire bibuutikidde paka ya Tororo agoba taxi babadde balwanagana ng'enkaayana zivudde ku nsimbi ezisolozebwa. Akavuyo kano katandikidde ku stage ya taxi ezidde e Kampala. Abakulembeze okuva mu kibiina kya Tororo Taxi Owners, Drivers and Conductors Cooperative Union batandise okusoloza omusolo okuva mu bagoba bano. Kyokka kino kiwakanyiziddwa nnyo ab'ekibiina Kiziyan abaali baddukanya paaka eno nga bagamba nti omukulembeze w'eggwanga zino ensimbi yaziyimiriza. Batendera abazze MP yabasupportinga ne kanso mbo bawadde tenda ku mulimu ogwaffe ffe kye tutasobola kukkiriza omulimu pulezidenti yagutuwa omulimu gwaffe kabatuleeta etyagasi poliisi etukube naye nga tufiira ku mulimu pulezidenti gwe yatuwa. Bali kujja kutukuba nze ndikutika moloka yange ngende batuleetera abantu mbonera kumuwa sente. Akavuyo kano katandise nga kasaaga oluvannyuma kavuddemu okuyiwa omusaayi. Awali tabu kanso n'ekibiina kye twakoze ekipya ng'ate ky'ekibiina ekisoloza ffe ffenna abo abaami baaganye bagamba nti bo baamala okukola ekibiina kyabwe ekya Zaini kyo kyabwe kyokka. The government and the president has come with the directive that each park in the country should be with the umbrella cooperative society which can unite all the park. So we elected the leaders, but there is some people who bring confusion. Bwekiyitiridde poliisi ejja n'omukugu balagala okukakanya abagoba ba taxi bano era bawerako ne bakwatibwa. Omu ku bakubiddwa Lugendo Ahmed atubulidde bwe gubadde. Abasalawo nze paaka yonna tutandise otutika mmotoka nga bwe tukola tutika namba emu bbiri wezityo nga bwe tugenda mu namba zaffe. Kati mmotoka ya namba emu lumaze okujjula twagateekawo namba bbiri tutiika bavudde ne batandika kubba buli omu gwe basanzeewo. Mwima Muhammad ssentebe wa Ziyan atubulidde nti bo mpaawo omusango gwe bazizza okujjako okulwanira eddembe lyabwe. Pulezidenti Museveni yagamba abadureva bagende beekolemu omulimu bo bennyini. Nze ndikulwanira abadureva kati abantu abatwedde okutukuba okuva ekwapa okuvaawa abatali badureva bajja mu mulimu gwaffe okukola ki? Adumira poliisi y'e Tororo Rogers Cheben atubulidde abakwatiddwa. Baba bakozeeko obulumbaganya ne babakuba so nga poliisi tuvuddeyo ne tuyimiriza okulwanagana okubaddewo ate era ne tukwata abo abalumbye abantu abatuufu ababadde bakola emirimu gyabwe mu paaka. Wetuvidde mu kifo kino ng'embeera etandise okudda mu nteeko.